Na ye George Kavuma. Labu simu nino muulide. Muulide. Mbade mkusaba mpe labu simu nino mudachika bili. E chindu chino wagi nane bagamba tuwa salo uvone roti tumanyuku. Fekunyumia labu simu nino lulina imba. Mbade mkusaba mpe muka labu simu nino katini. Kiyo katuwa uvone. Jajari machonacho onkoze siri kusonyua. Okay. Boli wentula kuloza kondoza kugwa mulunji njagala kuimbira kaimba ngane boli wokenze usigalo kaimba njagala kukakase amazima baby mubutufu kwagala njagala kukakase baby chena soko kusebali zali nsonyi kubanga mpulina kwa gala nyo temi kwano nenjireka ejogere bita sana juna nenjita katindiba uo gwe msao wange owendwa de irandiba uo nafunye chizibu unontasai katimu kwano chimanye seruganda bamanye kwa gala kufa mazima Faith chewankola si kirungi mpulira amaziga ku mutima gwange buli bwenzirawo nendaba abana bange nga bali bokka buli bwenzijukira omukwano gwe twayitamu buli bwenzijukira embeera gye twayitamu okukola okulaba nga ntuuka wendi nzijukira mama bwe yambuzanga mwana wange Chichi nga siraba mwalago ya gara. Ubo ine chizibu mbolida. Nasalao ni ngamba mama. Chindi kwa ato mwalago endi kuletira wano. Oli manyanti mwalago enja gara. Okubera na imbula mubu angebo na. Na kuata na imkutuwa liri ya bazade. Kandaba gwe mwalago mtuofu. Gwe nino bana ye. Na kuata chitono chenina. Nituka keri ya bazade. Batu sabiru omukisa. Era tuagatiwa. Mukaseera kano mpulira amaziga ku mutima singa nzirawo ningendo gamba abasumba batugatta nti twali kana mpulira amaziga ku mutima kuba nkuzenda batata ne mama nga bali bonna muli bwendaba nga abaana bange mukaseera kano bali ne jjajja waabwe mpulira ennaku ku mutima kuba ndaba ebyali ebirooto byange ebyatuukirira Ndabira ddala akaseera ke naliko olukumi ewaka ng'okuyiiya kufuusa okuyiiya sina kyakola naye nga sirulekaawo lwa nsonga nti nali njagala oddulekawo nalulekangawo lwa nsonga lwe nayina ate nga nino yiiya enkeera neebuuza lwaki akaseera kano nga ntandise okufuna ku ssente ntandise okumanyikwa lwaki osazeewo okunjabulira ebigambo bino mbyogera Nzire waka kubuliri bwange ninkaba amaziga nganda biraddale eyali alinanye kupiro yange tachaliwo nganda babana banga bakenanga kumachane bangamba good morning daddy bye daddy tebachabi ngamba bulira amaziga ninga mpulira sina chakola banja abanne tanira nayo mutima gwange gwali gwasima gwe era gwe gwenjagala nebogezako kungamba Ntifuna omukazi omulala omuwase nze mpulira njagala gwe lwa nsonga gwegwe nasalawo ne mu maaso ga Katonda ne njatula neebuuza endagaano eyo naagikutula ntya eyo yeravu si muneno yange olina waka tweyanzege jaji kate Ato nkutule muo mtu. Baku no bako da. Nga chibi.